nebadda ku toys zaabwe nebadda ku bigere byabwe nebazimba World Trading Center nezambuka mu bwengula nebakompa sekingira family z'abantu one by one ekyo nebakimala naye nga bakola okunoonyereza omumpembe Osama bin Laden eyabakubye kubanga omuwendo ogwattibwa ku World Trading Center mu America gusinga ogwa Isiraeli abattiddwayo tukimanye bulungi America kye yakola negaba intelligence yayo naye America etegeera bagamba it was myaka ebiri nemanya nti abaye kiwanji avudde mu Afghanistan nti otyo ayingidde mu gwanga la Pakistan Osama bin Laden avud eyatukuba eyakulemeremu eteekateeka zonna ne basajja be bamaze okuyingira Afghanistan kyotyo now bavudde mu Afghanistan ayingidde mu Pakistan naye tutumanyiwa watufu wakola ki wali nezitandika investigations America neebala for years neebala neegamba now target yasemba yo musajja nyumba yiyo mwakola ki mwali ensi yabadde eyagala ekintu kimu America teyakwata amagye gaayo kwokya nakukuba gwanga lya Pakistan kubanga Osama yalimu ensi yabadde eyagala twali mutawana kole kikwe kwetu yingira Gaza n'amagye ne tank gwe gwenda buli womanyi wa Hamas wali mu Gaza wobokuba mukwate musiyo mutwala oba mutamuti nitu tabasaluma tota basaluma nya bantu babulicho anti basaluma nya bakwese abatuju bakwese abachamu Osama bin Laden banga bekwese malwalo bekwese kigambibwa okuba nti government ya Pakistan yamanya tosama mwali n'abantu babulijjo bategeera abatonotono ndi Osama wali mu Pakistan ne sente by the way no story yonjirina mwami wagalula tujja kujogera ono bompise wano waliwo sente ezaaliibwa waliwo yazirya eyagaba amawuli agasema ekyo omusajja wuuyo mweye ennyumba sente yazirya nga omulimu akoze banga takukoze nje gukola kubanga yabagamba nti kituufu waali ali omwo asula mweye ennyumba sajo sente yazirya ebaazimuwa naye ate bamala ne bamutta irwaki he was killed he betrayed the command yati kwenye gameti Hamas mweli mu Gaza nego walize noga nti oliwa Hamas nawe oliwa Hamas bugugo bwa America bubaya bukola ku Osama lwaki ono kyaganye because walaba president wa America Joe Biden agamba nti no Israeli ina right yo kwedefendinga defend now tuchimanyi fene kitimalega wa Israeli baagala Yerusalemu okumutwala ne occupation okusengula Gaza kubanga Gaza wetu awali wa mafutao nina kubulira leo kizije mukamu Gaza wetu de mai mugalula munsi yonna kigambiddwa okuba nti we wasinga gas munsi yonna Gaza tudde ku gas atali wantu watu nti batenda bala chadi baina gas bagamba Gaza wetu de ha rujja kunyoka munsi yonna ashiba kugwa kati ye occupation jola be nti izeli bakasele kuba nesenda nesetula naye kuba nesenda nesetula nina mulege nala byo nakulego nga nti bagana nanga kuzimba byoma bya gas nazino kubira ge byoma kapa nili mugwanga lya bongereza nga bonoga nti eyazula mafuta mu Uganda ye yalibuliza ko izeli nji kanti abaji obusajja we buli yawo wajude shibwaka chimagibanga chacha jukira izeli ine kizibu taina mafuta hakati bwefuna gaso agenda kujiyamba okufuga miza Middle East Middle East yagala nyo gas egenda kufuga miza Middle East kucha gas kati chovala Irani ya gamenti Russia cherwani lira mu Ukraine chechigenda okujja wano ero lutalo no mwami galanga bagenti ruinzo okuwanvua ndibe natu bisubire kubanga ono bajja mu Gaza botere pabalaba in the heart of Lebanon bwasembira mu Gaza balaba in the heart of Syria bwasembira mu Gaza balaba in the heart of Jordan aba akuba in the heart of Tehran Iran kakati Iran egamati tojja kujja mu Gaza
tetujja kukiriza kubeera mu Gaza. Nega ingide yuda jibali kati. Anti okuyingira kyanja ulo. N'okusigalawo occupation. N'osigalira woddala. Kikiri kyebagamba Ukraine. Oyina kubeera nga tuli mu bloko yonna. Tuyina kubeera mu European Union. Tuyina kubeera mu NATO. Kubanga bono obeera mu NATO. Tunaba tuli yawo. Nga basajja basembedde kumpi ne Russia. Nti ba NATO. Kyate ne je ya European Union. Isembedde kumpi ne ki? Ne Russia. Oyina kubeera nani bloko country. Tuyina olina mpa wengwa. Tutusembereza wano basajja. Tutusembereza wano balabi. Kati kye kiri mu Gaza. One, gas nga bwe nkugambye.